mbakulisa yo mwena ababadde matikira agomulundi ogwabiri mu munana buchanga Buganda yefuga era nga mwena abasobodde okubugiriza nyini bantu se bantu omuti ogubala ebikomo omwana wa Mutesa muzukulu wa Muwanga nechwa sakone Sekabaka n'abalala bonna abatusokawo olunaku lwa leero asiimye n'alabikako eri Obuganda era n'akangula ne ku ddoboozi okwongera okukkaatiriza ebyo ebiruma abantu be naddala abangi be babadde babungeesa mu ngeri ey'okulaga nti obaolyawo Buganda etudde ku yegeyege. Mbaniriza nnyo ku programu in Africa Special nange Dean Lubo wa Sava era nga tusinziira wano ku kitebe kyaffe ekya TMC gano mazima. Twanekanekanye dda oluvannyuma lw'okuba nti Sebantu yasiimye okuba nti tunyirira olwaleero tulabike bulungi tusobole okutuukana n'omukolo guno ogw'amatikkira. Era wondabira okunyirira kuno okw'olwaleero ndi mu matikkira agabiri mu omunaana so nkwata mpola kubanga kati tulaga omulembe omutebi emyaka abiri mu munaana beddu nga Ssaabasajja atudde ku Nnamulondo atulamula. Abannaffe aba Three Ways Property Consultants bawomyemu omutwe okulaba nti programu eno egenda maaso eya Africa Special era ng'olunaku lwaleero lwa mukaaga tufundikira omwezi ogw'omusanvu guweddeko olunaku lwaleero eno yeesembayo mu gw'omusanvu era ng'eggweredde mu bitiibwa eby'enjawulo ennyo kuba yo twasazeewo ne tugiwaayo dedicated to Buganda Coronation ez'omulundi ogw'abiri mu omunaana. Kati gwenno ali ku nsonga ez'okwagala okwekulaakulanya ettaka kuzimba kukola kutya kwatagana ne bannaffe aba Three Ways Property Consultants bakwasaganyemu ebyo bye weetaaga okubanga obifuna ku namba z'essimu eziri awo wammanga noti 752 72 17 63 waali nnyo okubanga kwasaganya ssaako ne Mukalnet Global Services nabo weebali bulungi nnyo naddala gwe ayagala emirimu oba ayagala okukonekitinga okugenda mu kibuga Dubai oba Abu Dhabi, Sharjah, Fujairah ne walale walinga eyo oba Jumani yonna kasitobera ng'oyagala genda mu kibuga ekyo ekya UAE osobola okwekwata ku bannaffe bano ne bakolera tiketi oba okufunira visa ssaako n'okulambuza eggwanga eryo ng'obakubidde ku +971 55 57 985 ssaako ne +971 52 98 58 72 oba ku +971 58 57 211 bafune bulungi nnyo abakulu abo we bali okuba nga bakwasaganyako ebyo byeweetaaga. Ekitundu kino ekisooka kakitandike mu bujjuvu olwaleero tubeere nga twegenda okwetegereza ensonga zino. Weewaawo kansookewo katono nnyo ndyoke tugende mu matikkira amatuufu n'ensonga ezo Ssaabasajja zaayogeddeko. Butereevu ekiro kya jjo ekyakeseza omukulembeze w'eggwanga ku ssaawa bbiri ez'eggulo yayogeddeko eri eggwanga era n'abaako n'ebyo byajjeewo naddala mu muggalo guno ebimu ne bisigala nga bikyaliyo ng'amasinzizo okuba nti gomba agongedde ennaku endala nkaaga amasomero balina kumala kugezesa baana okubagemesa ssaako n'okuba nti bakkiriza nti kakati abaana okuva ku myaka 15 kudda waggulu nabo bagenda kwenga ejingibwa mu ngeri ey'okubagema. Kino nno kiina kye kyongera era okulaga nti kye baali badde basooka okukola kyali badde bwe kiti singa lockdown eno baagikozesa okugema abantu bonna obaolyawo byali badde bitusobozesa okuba nti tuddayo mu mirimu mu butongole. Kati n'ate eriyo ne bannaffe abagenda okugufuula omugano olw'okuba nti baabagambye batikkeko abantu ba bitundu abapiki abatakisi bano bane ab'ebidduka ebirala balyoke baduumuula omuwendo gwa ssente bakere bukeezi nga baagala okwenunula n'okweyibula mu ezo ssente ze babadde tebakola ennaku 42 mutuyambe abantu babadde bamanyidde n'otambuza ebigere era bajja kuddayo babitambuze bwe munaaba temwegendereza. So ng'ate era tweyetaaga okwongera okumanya ngeri ki gye tuyinza okutambula nga tuva mu muggalo guno na buli muntu asobole okuba ng'adda ku mirimu akole. Ekyo bwe tukiteeka ku mabbali ebigambo bya pulezidenti bye yayogedde ssaako n'ebintu ebimu bye yagambye bibeere nga bikwasaganyizibwa mu ngeri ey'okulaba nti abantu basobola okuba nga bakomawo mu bulamu obwa bulijjo bw'okola. Wano nno bwe tujja okusabira bannansi bakwasaganyize wamu n'ab'obuyinza okulaba nga ekyo kigenda maaso ebyetaaga okulaba nga tujja tuviira ddala mu muggalo officially tuddeyo tukole. Ebyo bwe mbiteeka wabbali
amaso kangole keze dala buterevu kubichi bietuino kutunulira ngebi ya matikira. Anja kuleta kudobozi ya Ssaabasajja Kabaka ngachari mbu wangangu sejiari tulioketu kumeono uruwarero. Abwetu maro kulira kudobozi lino diyari ayogera naba maulire ngabategeza nti kitufu obwakabaka bwajjibwawo na ye esubi tuchari na miti majafe. N'okuba nti tuche ya gariza ila tujia kudo na kululicha ni tudayo ni tuwira mbwakabaka bwafe. Chinono ya chikole diranga aliwamu na abaganda aba aliba mkwasa ganyako ila mwaka gwa 1993 ne tukomyawo bwakabaka wano oluvannyuma lw'emyaka 30 nga tebuliwo katusoke tufune dobozi lya Ssaabasajja lino n'oluvannyuma tweyongereyo. I live with it quite happily. I mean, if we're talking about what you say, that I've lost my monarchy, I believe that it's a question of priorities. I mean, the monarchy was taken away, and it's a question of putting it back to the electorate, whether they want that kind of institution reinstituted back on. Fena, tujukiranti, okusalawo okuzzaawo obwakabaka mu 1993 twayita mu mitendera egiwerako. Omwali okwenyigira obutereevu mu kuggyawo obwannakyemalira n'okukkaanya n'okukkaanya ku bukulu bw'obukulembeze obw'ennono mu nkulaakulana. Ebintu Buganda ebyagiggibwako omuli enfuga eya federo, ettaka, ebizimbe omuli bulangi. Nga tumaze okuwulira ebigambo byabaffe byatubuulidde kati wano we tugenda otandikira kubamu ebigambo byabadde ayogera mu kwogera ku olwaleero alaze omukwano n'okwagala okwa Buganda kwerina n'ekitiibwa kya Buganda ekyo ekyava edda kye tuyimba mu luyimba lwaffe olwa Buganda olw'ekitiibwa kya Buganda nga tulaga nti ekitiibwa kyaffe kyava dda naye ate bannaffe abaliwo olwaleero baagala okulaga nti tekikyalina makulu. Essanyu n'okwagala n'okusembeza abo be tuleeta nga bali mu bizibu bawunzika bakitutte nti bwe bunafu bwaffe. Ne balowooza nti okubaleeta kyali kya tteeka oba okubabudamya era abamu ne basuubira nti lino lirina kuba katala ate ery'okutusasuzaamu obukyayi n'ettima ejjitirivu. Olono ne balioka batuteeka ke embeera ey'okutunyigiriza ng'abaana bannambi. Kino nno sebufu bwango bw'abadde akyogerako agambye nti muleke okukozesa ekisa kye mutulaba tulimu ne mulowooza nti bwe bunafu bwaffe. Mujjukiremu akaseera kali ke mwali balugonda majja nga mujja mu biseera bye mwajjiramu Buganda ne babudamya. Tuludde nga waliwo endowooza ey'abantu okulowooza nti bwe tuba tukwatagana oba bu Uganda ne Buganda bwe babeera nga bali bumu kigireetera okuba nti eyinza okusanguka ku maapu era nga n'abamu balina endowooza nti Buganda bweyimirira okubanja ebyayo kigireetera okuba nti olwo tekyali ya mugaso oba tesaanidde kubanja byayo. Naye kye muyina okumanya kiri kimu bannaffe, okwagala enzikiriza naddala mu ekyo ky'oli tebisobola kukyuka. Ebyo biva ku mutima na musaayi, tebabisomesa ate tebabigula. Bwenkeera nga ngamba nti ndi Muganda, ndi muzzukulu wa Muteesaasira era neddirango, eyo ye ntambula yange ate era tegenda kukyuka. Ne bwenkeera ku nkya ne ŋŋenda nfuna obutuuze obw'eggwanga eddala
era abaliddawo balisigala bagamba nti Dini Lubowa eyali omuganda asibuka Uganda e Buganda muzukulu wa Mutesasira. So bannaffe abalowooza nti bwe njogera ku buwangwa bwanyi nti olwomba musosoze ekyo mukifuna bubi. Era nsobola okwogera ku Munyolo, nsobola okwogera ku Musoga, nsobola okwogera ku Muluuli. Okusigamu obukyayi mu bantu olw'okuba nti njogedde ku ekyo ekinkwatako kiba tekitegeeza nti nno olwo simanyi kyange. Ekitiibwa kya Buganda n'Abaganda kyava dda era kiriba bwe kiti emirembe n'emirembe lubeerera. Mu kitundu kino ekisooka tugenda kutunuulira nnyo ennyingo eyo esooka gy'ayogeddeko ey'okwagala kwa Buganda kwerina n'abantu. Buganda ezze esenza abantu ab'enjawulo. Twalabako wano ku Ssekabaka Mutesa bwe yasenza Abanubbi era ne babawa ettaka ebbombo n'ebeera nti y'ensibuko yaabwe. Ne bwe kiriba ki abo tebalivaawo awaawo baba wawaabwe. Y'ensonga olaba nti ne bonna bwe baba eno bannasulu biki biki bikyankalanye baddayo ewaabwe ku butaka bwabwe bwe baabawa ebbombo. Bw'otunuulira ne bannaffe Abanyarwanda kakati abasaba okufuuka abavandimwe era bwe baali bajja kusenga wano Mutesa ng'akkiriza nga babagobye ewaabwe nga ne bannaabwe Abanyankole bamaze okusalawo bagamba babazzeeyo ewaabwe eri gye badduka oba babatta babatte, Mutesa yawandiika n'asaba omugabe abantu abo baleetebwe mu Buganda era ne babasenza mu bitundu eyo eby'ennamutamba gye bali n'ebyetooluddewo era tebagobwanga. Buganda terina mutima ogwo gwa kugamba nti egobe abantu be yasenza. Bwe bayakukkiriza mu kusenga n'ojja ne bw'olikyuka obuufu n'okola otya era erisigala eri mukwano gwo. Wano bote be yakola Buganda mu 1606 Akena bwe yadda ng'omutabani w'Obote tebaamugobera waali mu Uganda waali. Ne Miriyo Obote yali mukyala w'Obote naye yakomawo waali. So bwe twogera ku ebyo ebyafaayo bye tuzze tuyitamu n'ebintu ebizze bitunyiga tekitegeeza nti olwo Buganda eba nsosoze nedda ebyafaayo bisigala bisomwa ate era tebirivaawo. Nga tufundikira ekitundu kino ekisooka ekibadde kikutuusibwako bannaffe aba Mukalonet Global Services Sacco ne Freeways Property Consultants be bawumyemu omutwe okulaba nga bakutuusaako amatikkira g'olwaleero. Ebigambo bya Ssaabasajja bino tugenda kwongera okubyetegereza naye wennyini w'oli ofumiitirizeemu olabe oba by'okola bye byo bisaaniddwa okutwala eggwanga lyo mu maaso. Katono nnyo katudde n'ekitundu ekyokubiri nkyali Dini Lubowa Ssava mu Africa Special. TMC. Nga tugenda maso n'ekitundu kino ekyokubiri bannaffe abampombo African Restaurant we bali bulungi nnyo okubeera nga bakikutuusaako era nga gwe abeetaaze basangibwawo mu kitundu kye Deira mu Dubai okusinziira ku Hotel Montreal awo kulinana ne Naif Police weri nga osobola okubafuna ku plus 97155382877 Hassan de Rox waali nnyo okubeera nga kwasaganya saako ne Sheikh Zaidi omusomi w'eddua era naye waali okubanga kwasaganya mu kitundu kino ekyokubiri naddala gw'ayagala okusomera edduwa n'okusabira mu bizibu ebikusumbuwa. Amufune ku noti 782-79-9922 Sheikh Ziyad waali emutundu awo ku university ajja kubanga kwasaganya. Katweyongereyo mu kiseera kino wabaddewo era abantu ababadde bagamba nti Buganda obwolejaawe bibanga bigaanye wakati wa Buganda ne Uganda ono yeekutuleka agende adde yakola ebibye. Kino nakyo Ssebuufu bwanga akizzeemu. Nantalinnya Mukateeba agamba nti singa twali twakweyawula ku Buganda tetwalikkiriza ku Uganda tetwalikkiriza kujja mu meefuga agaawamu kuba baali bamaze otuwaagaffe. Ne bwe tuba nti twali tukkiriza tugende awamu Buganda terina nteekateeka za kugobaganya bannansi balala oba kweyawula. Weewaawo bwe tuvaayo okubanja federo oba mufumbya Ganda
oyo atabalirira batyabi bw'asaba okubeera ng'agamba nti twetaaga enfuga eya federo, kino aba tasabye kwekutulako. Nedda ayagala buvunaanyizibwa bwe, asaba buyinza bwe bumuddizibwe asobole okukwasizaako awamu n'abantu kuba baawamba buwambe. Era ku lw'obulungi lw'okwagala Uganda ebeere ng'etambulira wamu okugenda ng'ekulaakulana, abasinga obungi buli lwe Uganda lwebadde esaba federo nga balowooza okuleetamu ate enkola endala eringa federo oba kabe kasinge n'okugunjawo obubinja obw'okwagala okulemesa ekirowoozo kino obutagenda maaso. Kubanga bw'oba ojjukidde baatuleeterako ku regional tier egy'okubeeramu ebyo bye beetaaga ebiri mu interest zaabwe, Abaganda ne bagigaana era ne bagigobya mu lwanya muli eyali agireese ne banna abalala, ne babagamba eyo mugize eyo tetujagala, si kye twasabye, twasabye federo. Bwe banyinyiikira okusabira federo, olwo abaali mu gavumenti eya wakati ne bagamba nti bwe kiba bwe kityo kye tuba tukola, tugunjeewo obukundi obugamba nti nabo bwekutula ku Buganda. Bye biseera byebimu bye twalabiramu babeeka Kimeze eyali Ssaabanyala ng'agamba nti Bugerere ne Kayunga baagala kwekutula ku Buganda. Ne tulaba Ssaabamooli, bwe tutyo ne tulaba Ssaabaluuli, e Nakasongola ne mu bitundu ebirala. Olwo nga kye beetaaga kunafuya Buganda omutima eve ku nsonga ya federo. Tuba ate nno tuli awo, ate ne wajja wabalukayo omulala naga nti federo ekubibweko akalulu n'ekibiina ne kifoomingibwawo ekya Uganda federo ekyali ekya UFA. Okiwulira? Ekyali kikulemberwa Betty Kamya. Era bwe yatalaaga Uganda, Buganda yo yamugamba nti a federo yaffe tekubwako kalulu. Ffe kye tusaba tukimanyi, kuba si ya Buganda yokka, era egenda kugasa n'Abaganda abalala. Kakano wano, bangi bwe batuuleeyo abalina their personal interest and envy against Buganda, balaga nti Omuganda bw'asaba federo ono ajja kugoba mbu abantu abalala ku ttaka. Era bwe basinzidde awo ne balaga nti Buganda okuba n'ettaka eryayo kye kigireetedde okuba nti eremesa enkulaakulana ey'abalala. Naye ng'ate ekyebuuzibwa, Abazungu bwe baali wano mwaka ogwa 18 eyo n'okutuuka lwe baagendera, twakola endagaano eya 1900 eyali wakati w'obwakabaka obw'enjawulo, kuba ttoolo nayo yakola eyaayo, obukama obwankole ne bukola obwayo, obugabe ssaako n'Abanyoro ne bakola eyaabo, ne Busoga yakola eyaayo. Bati lwaki kituuka okuba nti ku nsonga y'ettaka batunuulidde nnyo erya Buganda ne batatunuulira lya Bunyoro, ne batatunuulira lya Nkole, ne batatunuulira lya Busoga oba erya Ttoolo oba kabe kasinge n'erya Bakalamojja waggulu gye bali? Lwaki erya Buganda lye livaako okuba nti bagamba nti lyagala okulemesa enkulaakulana? Emyaka giweza 28 nga tuli ku nsonga zino era nga tumanyi nti zijja kugwa mu bukakkamu n'omukwano, twebaza abantu bonna abatukwatiddeko nga tunoonya amazima mu nsonga zino. Era olina kuba na nsonga ki eyinza okuyamba okuba oba okubakkirizisa okukolera ku ttaka lyono nannyini waalyo nga temusise muguwa ate enkulaakulana mu kitundu n'ebeerawo? Kubanga era kuva dda n'Abazungu abaakuba maapu y'ettaka lino ne basooka balikuba erya Buganda ne balissa mu kyapa, era baalekawo enkola eno y'okusasula obusuulu n'envujjo byabangawo nga yenna abeera ku ttaka lya Kabaka asasula ekkanzu. Kakati ggwe lwaki okiraba olwaleero nti kiba kizibu Buganda okusolooza ku ttaka lyayo ery'emmayiro akenda oba eryo eryasigalawo? Bwe tuba baakukulaakulana kugenda maaso, Uganda oba eyagala oba teyagala erina okwekwata ku musingi gw'obwakabaka buno obw'enjawulo ng'omuli Buganda, Busoga, Ttoolo, Bunyoro, Ankole n'ebitundu ebirala, kubanga y'ensibuko y'abantu basibuka mu nnono zaabwe. Era bwe batandikira mu nnono zaabwe olwo ne balyoka batunuulira ebyobufuzi ebiri mu gavumenti eya wakati. Togenda kubaagaza byabufuzi biri mu gavumenti ya wakati ate obakyayisa ensibuko zaabwe n'ennono, obwo buba buwumba tuutu. Yenna akola ekyo aba tajjukidde wa gye yava.
kubanga ne boli zaire ebunyolo era buli kya nokoma we Buganda toli banga agenze kulunda mbogo kubaba balunde mbogo tebadda bwe bagenda bagenda lumu oina kweisanga agenze kulunda ante bwe zinyoko olweggulu ziddeeka era bwe zimala okunywa ziddeeka kakanu Uganda ne Buganda bigambo bya Ssaabasajja olwaleero byayogedde bibadde biraga kinene nnyo okumala weggoye wakati w'enkaayana zino eziriwo awali abakulembera mu byobufuzi ebya bulijjo ebikubwako akalulu n'abo be bakulembera bangi bawabye abakulembeze olw'okuba nti bo babeera n'ekigendererwa ekyakaseera kati yenne yavaayo n'alimba pulezidenti nti ekiremeseza enkulaakulanya mu Uganda ttaka lino erya mayiro oyo yamulimba lwatu nga museza agula sowaani Buganda ne Uganda kye yeetaaga kubanga Obote yadde yali asibuka lango ekizimbe kya Uganda House kye yazimba kiri kya UPC yakizimba ku ttaka lya Buganda teri yali akimumenyesezaawo yadde baatuuka ne bakyankalana ne Buganda mu nkaaga mu mukaaga Mutesa yafulumaga ge n'agenda ne Obote n'asigala wano ne UPC ye era teri yali amenye kizimbe ekyo Abaganda yadde baatuuka ne bafuna obusungu bwali bwenkana butya ne bwe baali bajjako Obote nga bamutwala mu ntalo zonna ezize zibaawo Uganda House ebaddewo era weeri n'emirembe gyonna ate terina yakuba ku maka ga Obote n'agamenya oba ki oba ki byonna weebiri kakati ekitegeeza nti Buganda tebangako na bukyayi ensonga z'ettaka wakati wa Uganda ne Buganda zaaliwo ne mu biseera eby'abafuzi b'amatwale n'ekyo olina okutegeera kiri kimu nti ettaka terisenguka ne bw'oliriteekako amateeka agafaanana gatya n'ebintu ebifaanana bitya teririkyuka era ligenda kusigala nga liri kyekimu kakano nno tusaba abakulembera mu gavumenti eya wakati mukole kye bayita consultation oba okuteeka ku nki ku mwanjo abakulembeze abali mu gavumenti zinezo abakulembera abantu mu bufuzi obw'ensikirano lwe mujja okwewala okukola ensobi ezo eziteewalika katono nyo n'ekitundu kino ekyokubirika tusoka tukiwumuzeemu wano nga bannaffe abampomba African Restaurant saako ne Sheikh Zaidi omusomi w'eddua be babadde bakikutuusaako katudde n'ekitundu ekyokusatu tuolekere TMC. Guno mulembe Mutebi mu kitundu kino ekyokusatu bannaffe aba Lord's Grace abakola ku kyokwambaza okusiba n'okukola buli kimu eby'engatto be bakutuusako ekitundu kino era ng'osobola okubafuna mu kibuga Kampala wakati awo ne babeera nga bakutuusaako engatto ez'abaana n'ez'abasajja saako n'olunyuma luno lw'olaba nnyumyemu olwaleero omwana mulenzi ono apepeta akaviiri namma naawe n'okkiriza n'akwerabiza n'ekinyweze eyasooka okusala weewaawo bagamba enkula y'omutwe ye kuwa ensala yaagwo ono Brian Baba mukama Katonda amwongere emikisa naye naawe ayagala okunyuma nga nze bw'olaba nekaanekanya olwaleero n'enfiitinga bulungi mu matikkira gano ag'omulundi ogw'abiri mu omunaana osobola okumunoonyaako asangibwa kibuli awo era ebimukwatako obiraba wansi awo n'abeera ng'akusala n'akunyiriza bulungi nnyo ako asala n'enviiri eza mobile asobola okujja w'oli osobola okugenda waali bw'oba omufunye bulungi nnyo n'abeera ng'akwasaganya ku by'okusala enviiri n'akukolako ne famire yonna asobola okugikolako bulungi nnyo mweyune tutandika okwettanira emirimu gy'omumutwe gino kituyamba okuba nti tukyusa Uganda ey'enkya ne Buganda etuuke bulungi ku ntikko banono be bakutuusako ekitundu kino ekyokusatu wano we tugenda okutunuulira abavubuka abakulembeze b'ebika abakulembeze b'amasaza n'abaami ba Kabaka ab'enjawulo oba abakulembeze mwenna ab'enjawulo saako ne bannabyabufuzi babakalaatidde lwatu guno omulembe gwaffe twongere okulaba nga tunnyikiza abavubuka abafu okwenyigira mu kununula eggwanga nga bwe batugambye eggwanga likula bantu ate likula bavubuka emiti emito engera bwe baalugera nti gye giggumiza ekibira mwe abakulu gye munaakoma okulaba nti temulowoozezza pulaani ya mwaka guddako oba ya generation eddako eggwanga mulinnyise matigga tutunuulira obwakabaka bwaffe nga bwe bunyimiridde oba kale mu bukulembeze bwaffe obw'ensikirano
inti kabaka bwaba gwali era bwamala okuzaala omusikana amusikira amukwata ne batandika okumuteekateeka ne bamutwala eri abo be bamanyi nti be bagenda okuteekateeka kabaka akozibwe nti kabaka nga bw'omulaba era essaawa ya leero ky'ovalaba nti bwe yajja ng'azziddwa ku Nnamulondo yamanya nti abavubuka gwe musingi gwe nnina okuyimirirako okusobola okutwala Buganda maaso kuba yajjira mu kiseera ng'abakadde bo baali balabye ku bwakabaka obwaliwo bana abavubuka bwe baali tebalabangako okutuuka obubaagaza omulembe yagubawa era ebibiina eby'enjawulo ne biteekebwawo Nkobazambogo, Akaliba Akendo, Banga wa n'ebirala ebiringa ebyo kakati we tubuuliza yo gavumenti yene ey'olwaleero esize ki ekyo ekiddako ng'oggyeeko obukyayi n'okukubiriza abavubuka okubanga basabiriza nnyo kiki kye bataddewo ekiraga nti bwe bagenda omulembe oguddako gunaabakumira oba gunaabajjukira nja kutwala ekyokulabirako nina mukadde wange omugwe nabadde ennyumyako naye n'angamba nti nkubuulira Amini oyo omulaba yali musajja wa mutawaana nnyo naye ate yateekateeka omulembe nti n'essaawa ya leero bano bakyali mu administration ya Amini mwe batambulira weewaawo yali teyasoma nnyo kubanga abazungu nga bamaze okumuteekako embago ng'agobye abayindi wano mu 72 amawanga agaali gaali mu kuleeta abayindi wano gonna gaamusibira ekikookolo kye bayita bbaani era ne bamussaako nnatyo kuba nti ali ku nvumbo tasobola kukolagana na ggwanga lyonna naddala ago agaali ag'abazungu n'okukolagana nago mu by'okusuubula kaakati yagenda mu kye bayita economic war era pulogulaamu eyo n'eteekebwawo adde abaalinga basobola abaaliwo ku mulembe gwe bajjukira bulungi nnyo mukadde waffe mu byamawulire gwe baali bayita Venancio Ssennoga ye yali akola pulogulaamu eyo nga asomesa abantu bayinza kwejja batya mu mbeera eno enzibu abazungu gye batusibiddemu babeere nga basobola okwetandikirawo okubeerawo era nga bakulaga nti osobola otya waakiri awooli wennyini woba oyiize kinaakubeezaawo osobole okugenda maaso abakazi lwe batandika okulenga amanda gaatandika ku mulembe gwa Amini gw'olaba olwaleero ssaako n'okulinnya loole ezo waggulu baleetenga ebintu mu butale basobole obitunda nga bitandika ku mulembe gwa Amini olwo ekibuga ekyabaddugavu e Katwe lwe kyatandika okugamba nti kigenda kubeera eggwesezo oba musasa abasajja ne batandika okuweesa natiye emmotoka eno efudde n'agitunuulira nga bwefaanana n'agiweesa wali era okgenda okukkakkana nga abasajja batandise okukola ebintu ebinunula eggwanga oditwala maaso newankubadde olaba essaawa ya leero nti we tuli abantu ne babanyigira mu ttooke ne babanyigiriza bubi nnyo era waakiri beewaganya ne bayita okuba ekyo baludde nga bakibateeseteese naye gwe olwaleero obukulembeze buno obwaleero buteeseteese ki ki kye muyigiriza abantu b'omulembe gwammwe kye banaasigala babajjukirirako ng'oggyeeko ekyokusabiriza kuba kakati buli muntu okuva ku gavumenti etukulembera paka kwabo bwe bakulembera bonna bali mu kusaba eyo teba nkulaakulana era mu bye mugamba mbu simanyi abakyala mwabajja emmanju ne mubaleeta simanyi batandika okukola Amini ye yatandika ekyo kuba olwo abakyala lwe batandika okulenga amanda lwe batandika okulenga olenga obuntu ntu babutundetunde basobole okuvaayo kuba yali talina kyakkola kirala okuggyako okunyigiramu bannansi benyigire mu kulwanira olutalo lw'okununula ensi yaabwe era bwe yali abakwasa ng'abakwasizza eggwanga nti kakati n'ebyenfuna mbibawadde amaduuka gaago biki byonna mutandika okukola olwo yali abanunula okubajja mu buwambe bwe baali balimu essaawa ya leero ekibuuzo ekibuuzibwa ani agenda okununula bannansi mu buwambe bwe balimu basobole okudda engulu era ani agenda okununula omulembe guno asobole okuguwa ekyo ekiddako because we are living in a generation etaliiko what next tetulina kiddako y'ensonga olaba ffenna tusiiba mu desperations ez'enjawulo tuli hopeless buli ekitutuukako bwe tuwaabwe ekizze kye tulowooza nti kye kitununula olw'okuba kijja tekirina pulaani B bwe kiyiika ate olwo ne tuddayo mu bukyayi olwo ne tukyawa bubi nnyo oyo abeera akireese twala ekyokulabirako nga bannabyabufuzi ab'enjawulo abajja batusuubiza nti leero ono tumuggyako bwe balemererwa
oyoba mukyawa bubi nnyo kuba teyajja na plan B. Singa kino kigaana tuzaako ki? Abakulembeze abatukulembera. Mwali badde muwuliriza bulungi nnyo kubanda bibanna byabufuzi bangi nnyo abadde ku matikiragana ag'olwaleero. Mweddeyo mwekkaanye ebigambo bya Ssaabasajja byayogedde. Bijja kubayamba okubafunira kyekiddako. Mbadde Dean Lubowa Ssaava, muzukulu wa Mutesasira era mutabani wa Mwanje, muzukulu wa Lubowa. Tusinziira Bbaale mu Bulemeezi ye waffe. Era amatikiragana ag'olwaleero gankwatako kinene nnyo kubanga nanzaala mu Mbejja. Era butereevu nnyo, ndi mwana wa mu nju, njozaayoza kojjange Ssaabasajja Kabaka Muwenda Mutebi, okubeera nti asobodde okutuuka ku matikiragana ag'omulundi ogw'28. Wakati mu kusoomoozebwa okw'amaanyi ennyo ng'abandi balowooza nti Buganda yandisaanawo n'ekulukuta ng'omusenyu n'egenda. Tutandika okugiteganga bwe twalaba mu byalo eyo ng'omusenyu bwe guba gukulukuta nnyo babaga muleete amatafaali n'emigogo mu gutege. Nedda, eno tebajja kugitega. Buganda lwazi ate era yaawo era eribaawo n'emyaka gyemazeewo era ekyasobola okuwangalayo n'ebyasa ebirala. Mukama abampeere okumanya n'okutegeera ssaako n'obulamu n'obuwangaazi era akuumese bantu ayongere okukuuma Obuganda n'okubukulembera nga tebulinaako kamogo konna. Tusisinkane omulundi omulala.